Enkalu zeyongede mu kibiina kya FDC ate president wakyo Patrick Oboya Muriat bwasindise bakulembeze banne mu kakiiko k'empisa ng'abalumiriza okusiiwuuka empisa ne batandika okubungeesa kyayisa obulimba abasindikiddwa mu kakiiko kuliko Lord Mayor Salongeri ya Sirukwago nga yamyuka ssentebe w'ekibiina kino mu Buganda omubaka wa Kira Municipality era omwogezi w'ekibiina kino Ibrahim Ssemujunganda ng'ono yajjiddwa ne ku bwannampala bw'ekibiina olunaku lw'eggulo abalala ye Kennedy Okero nga ye ssaabawandiisi wa pulezidenti Mubaraka Munyagwa Mugati gwa Bata Ssaabakunzi n'abalala Amuriat akakasizza nti Ssemujunganda ne Amos Ayesigemwe akulira ebyemirimu mu kibiina baalondebwa mu ttabamiruka wa FDC era nga bagenda kunoonyerezebwako nga bali mu bifo byabwe kyokka abasigadde okuli ne Lukwago baakunoonyerezebwako nga bali bbali era nti ebifo byabwe biteereddwamu abantu abalala. The president said in that letter that we out the reasons when they appear before the chairman of this committee. Ekyo tekirina makulu gye tuli. Bino bibereddewo ng'akakiiko akabadde kasibwawo okunoonyereza ku mivuyo egyava ku bisawo bya ssente ezigambibwa okuva mu NRM kasisinkanye bannamawulire okulambulula n'okuttaanya ku byavaamu ebyalaga nti Dr. Kizza Besigye ne bannaabwe bali mu kabiga. If you have evidence that we were bribed, please bring it out. Era wanga waliwo ssente ezo ndoze baazigabana nga nze siriiwo. Akakiiko okuttaanya ebyazuulibwa kiddiridde retired Colonel Dr. Kizza Besigye okukuba ebituli mu alipoota eyaweebwa. Ripoota eno omugaso gwayo tegwenkanankana n'empapula kuzikwezikwewaa. Tyalina obuyinza okwogera kyayagala naye document weri. Muzeyi Frank Nabwiso omu ku bakadde b'ekibiina kya FDC ayogedde emiramwa gye beesigamako mu kunoonyereza kuno. The committee should observe the principle of neutral natural justice and the principle of utmost good faith. Mu kunoonyereza baasooka kusisinkana Dr. Besigye ne bamubuuza aleete obujulizi obulaga nti ssente obukadde bisatu zaava wa President Museveni n'ategeeza nti waliwo yamubagulizaako mu State House kyokka n'alemu okumwogera erinnya. Tubuuza lwaki baazikuleetera ggwe not another person. Secondly, oli gwogamba nti State House informer yaani? Bamubuuza nnyonnyole lwaki ssente yazikkiriza okuzitereka ate nga si ye muwanika w'ekibiina kyokka n'agenda maaso n'aziteeka mu bizinensi ze okusooka okumukolera amagoba. It is also true that the money that Nandala took to Dr. Besigye was not the same money that Dr. Besigye gave back to FDC headquarters. Ssaabawandiisi w'ekibiina kino Nathan Nandala Mafabi yaleeta obujulizi okuva mu banka nga bulaga ssente gye yazijja era nti yeewola neewole nga ne gye buli eno ssente zino zikyabangibwa ekibiina. He also tendered some bank papers which he showed that he withdrew money from his own bank account in Chambogo. On the other hand, Dr. Besigye did not prove to us that money came from State House. John Chikonyogo amyuka omwogezi w'ekibiina kya FDC ajukiza Ssemujju ne banne nti okukyusa ssaabawandiisi ne president w'ekibiina balina kuyita mu mitendera. Only one way out. Balinde mutegesi conference obagobe. Awabudde nti okulonda okugenda maaso kuli mu mateeka. Kati wekibaawo okulonda kuwedde nekukomekerezebwa. We don't dare wear no gun. But to bagger yet. Never to tabi mugundi ya kula bato mujawo umateka. Abu yon na bisera. Kyokka Lord Mayor Salongeri ya Sirukwago Ibrahim Ssemujunganda Munyagwa ne bannaabwe bwe bayitiddwa mu kakiiko k'empisa baanukudde president w'ekibiina ekyo. Bawabudde Power ku ntambuza y'emirimu mu kibiina n'engeri omuntu gy'alina okugobebwamu. Era nja kumusaba Power ayina okunneetondera. Tayinza kungamba nti gwe wannonda nti era nsavingira ku maseye. Ekyo tekiriiyo. Tayina buyinza bunnonda. Taina buyinza bungoba. Basekeredde President Power n'akakiiko gye balagiddwa okugenda nti tekalina makulu. Kati Amuriat asazeewo n'awandiikira akakiiko akataliiwo nti ke kaba katutuuza katuwozese.
edaba muwabudde ne banne baleme kujja bantu kumulamwa ng'ensongeri mu ddiro ya sente ezijibwa mu kifo ekitanategerekeka ezitabudde bannakibiina. So ejjo gye misango gye balina okuwoza baleme kuwugula bannayuganda.